mubadde mumanyi nti muzeeyi abadde alina ensonga zinejjeno ng'amwakuzinga, I don't know whether it is true or false. Naye omukyala ono bwe bagamba nti muzeeyi mulwadde, omwaka yankubira mwerabidde, I think Wamita Morris yangamba nti gye nagambye kyonna muzeeyi ekiriwo tulina okumulabirira ng'akyamwagala ku mutima. Simanyi kiki yali amwagalira naye ng'amwagala nga muzeeyi tulina mujjanjaba ajja kuba bulungi. General Lwiiso nawe tukwebaza nnyo because wazza tewasiba busungu ku mutima. Abantu abalala banyiga, nina abantu omubaka omu yansanga unfortunately nasimba ba parliament. Muzeeyi yali akamwogerako ebintu n'agamba naye taata we yeyita ki? Ne mugamba Honorable, nze nkubuuza nizo obutategeera nsonga ze mulina ne muzeeyi kuba I think okujjako muganda wamafundo tamale abasigadde muyinza okuba temubadde temutumanyi, we are extremely private. Ne mugamba muyinza okuba mulina ensonga naye nze sizimanyi. So omubaka n'akitegeera, ne mugamba muzeeyi byakola bigobere ku ye, tubituteekamu ffe tetubimanyi, naye nsobola okubonnyonnyola, nsobola omugamba. General Lwiiso yali asobola okunyiigira muzeeyi bwe yamugamba, ne teyamunyiigira era atujjanjabe atulabiridde. Tukwebaza okuba buntu bw'omutima gwaffe. Speaker mumaze, Deputy Speaker, Honorable Taibwa Thomas. Honorable Taibwa, the Deputy Speaker, yakubira through personal assistant we n'agamba nti muzeeyi bagambye mulwadde nti kibi nti you let me know bw'olina obuzibu bwonna. If you need any other assistance, let me know. Era abadde consistently nejjo yankubidde n'agamba munnange tusaasire taata tawonye mujjanjabidde bwereere n'atugumya, so naye tumwebaza atubeereddewo nnyo. Abantu abalala bonna bangi sigenda kumalayo naye munzikirize ngere ku muganda waffe omuhamu. Muganda waffe Hamu Kigundu muganda waffe ddala era abadde abeera naffe consistently, abadde ayamba muzeeyi even before nga muzeeyi tannalwala, naye ne mu bulwadde buno ndoza tamala asobola okutujulira atubeereddewo nnyo atuwa n'abantu abasigadde abangi mujjanjabe muzeeyi, mumwagadde, mumunakyalize, mumulabiridde. Peter Ali Moses, Marketing Manager wa Tete Business Solutions. We deal in printing, branding and general supplies. Tukola signages, tukola corporate wear uniforms, n'ebintu bingi. Bino byonna bye mulaba mu dduuka. Zino samples. Buli kyolaba kyonna tulina stores. Tukola bintu bingi. N'abasinga bamanyi tukola printing and branding only. Naye tukola bingi, tulina departments ezirimu civil engineering, ezirimu installations, mechanical installations, n'ebirala. Tuli located at Lighthouse Arcade behind Charm Towers, C12. Era bw'otuuka ku C12 obupande waffe wonna oba obulaba. Oyagala okulaba ennyimba, comedy oba interview z'abayimbi empya, genda ku TV app Bolingo Extra ku shillings 600 ofune MBs 250 okulaba kyoguze onyumirwe. Kati bakungubazi waliwo ebintu ebibeerawo abantu bwe boogera omuntu oluusi ebimu si bituufu ebimu bituufu. Ebintu ebimu ebyogerwa ku muzeeyi abadde alina simanyi mu oba kiri mu drama oba mu kintu nti alina sayidi bbiri. Muzeeyi bw'omusanga omuntu ababuuza nti mubeerawo mutya ne muzeeyi bw'ati. Muzeeyi bwadda ku ledio ng'obusungu bwayogeza ogamba n'ewaka bw'ati. Muzeeyi waka abadde mukkakkamu nnyo, bakyala baabo sisuubira nti yali akubyeko n'omwoyo. Mukkakkamu nnyo ng'akwatibwa n'ensonyi ffe abaana okutunenya ng'agenda ewa mwami Saleo taata waffe era jjajjaffe nga gy'atuloopa nga tasobola kujja kugamba nti wakoze bw'oti. Muzeeyi tumunenye ebyamusobako naye nga ffe tumanyi nti ffe tetusobya. Tandika okunenya muzeeyi kasika gwe nga tosobya. Muzeeyi abadde muntu abadde alina ebintu. Twebaza church nti olwaleero banamukulu akkiriza okusabira muzeeyi. Bibadde biri mu ngengeseza muzeeyi. Abamanyi muzeeyi parish
eri eya wamukeera muzeeyi gyasabira saparishi muzeeyi tusobola kuba religious mu ngeri nyingi. Waliwo abagenda ku street ne babulira enjiri, waliwo abajja ne babeera religious nnyo nga ne mu church basaba. Muzeeyi abadde religious mu ngeri ye. Muzeeyi yawa basisita bantu banjulira nti abakubiriza abajja okusabisa ku saparish ebiseera byabwe yabagamba transport wange era nga buli saa ziweereza sente abajja kusaba saparish nga akasente akawaayo akabatambuza. Muzeeyi yangamba nti amannya ge tulina John Tamale Mirundi tulina amannya 3 abasinga 3 tulinaku Tamale John Joseph. Muzeeyi yali yakuwayo okutuma amannya gali yeeteekawo gayagala nga ojja kuba John. Yagamba nti amannya ge batuwa buli limu lirina meaning. John lirina emizizo gyalyo, ogenda mu church n'osaba n'owa ekimu ekyokumi n'owa religious. Tamale Mirundi nalyo lirina emizizo gyalyo ng'ebintu byombi abikombayininga ye uniqueness ye eya religion gye yalina. So kati bwe tuba tumunenya nti owa parish eno nti basabisizza omusajja alinga taata oba alina abakazi oba babiri oba basatu, bo bamanyi omuntu gwe basabidde leero okusinga mmwe ababyogera. So omuntu waabwe wasabidde bamumanyi era bamutegeera okubasinga era tetubajajinga. Katonda tumuleke ajajinge muzeeyi. Muzeeyi afa bw'eri anaatera okufa, muzeeyi ategeera nti ajja kufa kuba ebintu eby'oluusi babadde atugamba nga bitukola ki ng'otegeera nti omuntu ono alabika oba agenda. Muzeeyi lumu I think nagamba Bout, waliwo omwami bamuyita Bout akola ku State House, simanyi oba waali. Bout oyo yansanga yankubira essimu. Muzeeyi bwe yampita ne tunimyamu awo weggulo nagamba nina special message eya president enjagala omuwa era bebekunuza nakugambako nti after this tujja kukasaba abalina obusobozi okutukkiriza okusinkana president tumusisinkane. Ndowooza ye ebintu byengamba sagala byogera wano ebimu nabigamba Bout nebekolo namugambako muzeeyi bye yali aŋŋambye nagamba njagala kusinkana bwe naba mponya nja kugenda ewa president era taata kyogeddeko nti yakkiriza addemu akole. Unfortunately tekituukiridde. So kyetubasaba bwe mba munaasobola bebekulu ministers abali wano okutuyamba okusinkana president tubeeko kyetumugamba nga famire n'omusiima. Abasinga wano abasinga basomera ku State House scholarships. Muganda wange ono abasinga ndowooza ffenna president yansasulira part of my tuition nga ngenza okusoma amafuta eddandi mu Scotland. Nasoma koosi ya mwaka gumu n'ekitundu, tuition zaali £2.2 eza pound nenyongerako I think when I was nali nsasula almost pound 15 ku kakaaga. It was a lot of money nga family tesobola president n'ansasulirako. So omuntu baba abayambi musobola okudda ne mugamba nti weebale watuyamba. Baganda bange bano bonna bemulaba buli omu alina needs ze ng'omuntu. Muzeeyi abadde amanyi bw'ateteekanya ensi ye n'atulabirira n'abalala abatali wano. So tetwagala mutwerabire. Muzeeyi tafudde weetuli. Tuyinza obutakola byakola, tuyinza obutabanyumisa buboozi nga bw'abadde anyumya, tuyinza obutabimwemireetinga, naye erinnya Tamale Mirundi nze taata yaŋŋamba nti saakutuuma butuumi John, ne Tamale nti yamutuuma butuumi Tamale, ne Dr. Tamale oyo teyamutuuma butuumi Tamale, yamutuuma n'amwongerako Mirundi. Jjajjaffe taata yayinza okubanyonnyola, taata yali so traditional ng'ayagala ebintu ebyo nti gwe John Tamale Mirundi ng'ekintu ekyo kimuwa pride. Taata bwe nazaala omwana wange omulenzi omukulu, mukyala wange ali awo Esther oyinza okuyimirirako, omukyala oyo afumbidde muzeeyi era simanyi singa omuntu bali bamuddamu embaga nandimuzeemu embaga eyo. Afumbidde muzeeyi
nga teyeeganya ne batuuka okumpita dokita w'emmere ng'omukyala afumba nenzija nga mpeesa akasawo anti dokita w'emmere yafumbire tuleeta muzeeyi n'alya nga tina muzeeyi atugamba enkya nfunfumbire ekiri enkya njagala kiri muzeeyi abadde musajja ng'alabirira famire ye ekyalina ne waliwo n'obuto obulala tugenda kubusigaza baganda basifa abakulu ffenna tugenda kubusigaza sagala ganze ngenda okubusigaza ffenna tugenda kubusigaza tugenda kukwata naye tusaba tukwatirako abaana abamu bato bakyali mu masomero ga wansi I think simanyi oba bagala yange mulina omulala ekimwagala okwongerako ekirala muzeeyi we yali yagamba nti bw'anaabanga awonye ajja kudda mu kyaki ekitasobose n'olw'ensonga eyo kyaki eno ezimbibwa sisitango n'agenda kyogerako okusinga famire tukutte ku mabugo ga muzeeyi tugenda giteekamu miliyoni ya sente emu era tuzirina sente ezo tuzireke mu memore ya taata nti kyetasobodde kujja naye kale sente zijje ziteekewo ennyumba ya Katonda gwe nali mbatiza omwana wange taata twabatiza mu kanisa eno taata namukulesa namugamba tutandika saawa manyi bantu bakuma obudde saawa eziti muzeeyi agenda okujja yakomaawo ebbali nga bamaze okubatiza nakuma teyayingira taata salya abaaliwo mujjukira kuba twaliwo yakomaawo ebweru n'agamba leero siyingidde ekinkuba ekyennaku kye tulina nti taata teyayingiranga mulamu ate tumuyingizanga mufu singa kale oba twalindako n'ayingira neyeetambuza mufu kyo okumuwalula najja n'atuula wano n'awuliriza ekigambo kya Katonda ebi kyandiwaddewo impact mu bulamu okusingako banaye mutusonyiwa okulandaga kampe baganda bange omu ono ayongereyo tweyanziza nnyo tweyanzeeke temutwerabira tukyaliwo amanya nze Nsuuga Mustafa nkola ne Al Hilal Holdings Uganda Limited tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okw'enjawulo so olwaleero tuli wano eno nga tuli nkola biodigester ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mukiraba ti eno parking lot so eri wansi eri parking lot eri mu basement leero tukoze size y'abantu 5 ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera wano eno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230 enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala traditional cakes n'ebika ebirala kosa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi basangibwa wa Kaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp kola order cake kutuukako yonna gy'owangaalira.